ki babatomedde jjajja waabwe banawe malakyenala simanyi kyengenda kukola kiki ndamugizera kiki obadde ki abayi abayi kiki naawe obadde ki kiki obadde ki obadde ki mama buzibu ki ndabye olabye ki simanyi kyengenda kukola buzibu ki tugambe accident accident kazije accident wewe ze mama ze ndabye simanyi kyengenda kukola simanyi simanyi wewe mama jjajja simanyi kyengenda kukolera abaana bange jjajja waabwe simanyi wewe wewe mama nze simanyi kyengenda kukola mama nakitadde mundeke simanyi kyengenda kudda nze babatomereddewo abaana mama nze soko veyo enteekateeka ngimaze okuwandiika kaakati sente z'ebirango ku CBS olinawo sente mmeka soko zireete kaakati emmotoka ebadde enamba ki eyegudde emmotoka yabawo togimanyi namba puleeti ate kati omwana oboggolera muboggolere ng'ali mbuzi kangiwandiike kakati anakola ebira ana mukalakasa ku kyalo mukalakaso waaki okulanga afudde mu mmotoka temuli awonye nze accident ngimanyi nafuganga emmotoka leeta sente z'ebirango omukalakasa omwana leeta sente va mu kukaaba tukole ku nteekateeka biggwe mama nasina sirikako ndi mukulembeze leeta 15,000 awo leeta leeta omuceere gwe banaalya ku lumbe sente z'omuceere gwe banaalya ku lumbe ye gwe olinawo mmeka abantu tebanywa buugi bannange Mama Brighton olyose nojja tuli mitawana myerere emmotoka egudde ne yeefuula bwete empiira ne gidda waggulu ate awonye ani baawe bannange nga kitalo nnyo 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 bannange gira gira gwoleete ssente ŋŋende Donizera nga kitalo ate eky'omwami wo wamma wagambye nti afudde emmotoka yeefudde temuli awonye emmotoka kasita eyambukisa eti emipiira waggulu bonna gwani agakuwadde yagoogedde emmotoka ya bba wange yonna ewedde girabe girabe labayo labayo emipiira waggulu waawe leeta ssente nze nkole ku birango yabadde kyono leeta ssente leeta ssente Swaibu afudde Donizera va mu kukaaba tusaasa nsonga eno tewali kuzannya Mukama yandiyambye Swaibu n'alaba ku baana be Mukama yandiradde Swaibu n'alaba ku baana be mukakkaneeko omwana talinayo naye nga ki ekyenza Swaibu ki ekibadde kyenza Swaibu nalabye Swaibu ng'avuga emmotoka Swaibu n'akwata emmotoka n'avuga ne mubuuza Swaibu mugenda wa n'aŋŋamba bagenda Kapchorwa ne mubuuza Swaibu kuva ddi nga mukolera Kapchorwa owulira defense Swaibu n'aŋŋamba Mama Brighton zino noonya amata g'abaana ng'alina omuwala omuto omweru ng'alina omuwala omuto omweru ebadde teyinza buteefuula weebale nnyo ne mugamba Swaibu lwaki otambula n'abawala abo abakyotala omanye ebintu by'abawala abakyotala owulira Swaibu n'antunuulira butunuulizi ne ŋŋamba mukwano gwa Swaibu ne mugamba nno Swaibu avuga emmotoka mulimu omuwala omweru naye Swaibu ajja kugwa ku kabenje omuwala nga Swaibu ng'avuga omuwala bw'amukwata eno mu bisambi ng'avuga eno omuwala lwaki owaayiriza ate nnimba ki oyo omuwala yavudde naye wano Nakayi mwannyina wa Swaibu leeta ssente tufumbe obujwa abagenda batagenda kunywa bikyayi bikalu leeta ssente leeta leeta ssente z'obuugi leeta ssente z'obuugi omusajja teyakulekedde leeta ssente bye tubagamba omusajja akulekera ssente afe nga waliwo enteekateeka waayo ssente leeta ne ku ssente za kofini Mama Brighton, musonde sonde sente za coffin. Mama Nakitende, leta sente za coffin. Sirina. Nzibane sigazaawo zino. Tusonde sente za coffin. Sente za coffin. Ayo omutwalo. Mama Nakitende. Awaddeko wandiika. Donizera. Nze nteekako awo 2000. Ziriwa. Nja kubawa. Ah. Mama Nakitende. Kati akubidde essimu akugambye ati. Akubidde essimu angambye emmotoka ya bba wange yonna yeegiza yegudde wansi yonna yonna ne yeevulunga. Bonna ne bafa temuli n'omu awonye. Tebayinza kuwona. Emmotoka bwe yeefuula Mama Brighton, nze nali nvuze ku mmotoka. Emmotoka bwe yeefuula n'obwongo bwefuula. Kati tusooke tukube essimu batubuulire oba afudde, ayinza okuba amenyese nga mulamu. Aa, tasobola kuwona. Nze kojja wange e Butambala yali avuga fuso negwa neyefuula bonna. Nze nakola ku mukolo ogwo bonna ne bafa. Nze ebyemmotoka mbimanyi, emmotoka kasita yeefuula. Jjukira mu Buganda kasita emmotoka yeefuula kiba kyebikiro n'obwongo bonna buba bwefuula. Mu Buganda tewabaawo n'omu awona. Bambi tokaaba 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 manti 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 bannange. Naye olabye ne balo naye bwonna bwonna bwenzi. Emmotoka yonna yeefuulidde yekapucola. Nze mbagambye namulabye ng'alina akawala akeeru. Bamuziikawa? Yangamba Masaka. Yagamba Masaka? 3.5 mu Nnyendo. Mama Nakitende, leeta yawe emitwalo 3 toziike. Naye tunaalya enkoko mu Nnyendo. Ate nze ntunda enkoko. Tetulya ku nkoko mu Nnyendo. Naye mmwe mutegeera bulungi. Mu buli ewamu buli ewali amasanyu ewali ebizibu bonna mulabirawo okufunamu. Mama Nakitende ovuma omukulembeze. Ate mukulembeze ekika kisente z'osonda zaaki baabiseeko omuntu. Tannafa. Bagambye emmotoka yeefudde. Emmotoka yeefudde. Osuubiramu okuba omuntu awonye. Osuubira omuntu okuba omulamu mu mmotoka. Ne bw'aba mwana muwere nga wa lunaku lumu naye aba yeefudde. Naawe omulaba engeri gy'akaaba kubika. Kubika. Olubuto lukulumirira. Tunoonyereze tumanye oba omuntu mulamu oba afudde. Anti atubuulire ayongere tulaga ebifaananyi. Tannamanya. Kati gwe oli kapucola ogenda nnoonyereza oti. Nakitende ebifaananyi biibino emmotoka. Emmotoka yo yeefudde emipiira giri waggulu. Eno emmotoka omuntu asobola okukola Mama Nakitende. Laba emmotoka. Laba ddereeva wabadde atudde wennyini nnyini. Amagulu g'omuwala omweru. Bweyatise. Amagulu g'omuwala omweru ogalaba ono omuwala omweru gwe mbagambye. Olaba ekyuma ekimuyiseemu. Aje! Naye Mama Brighton laba kino ekyuma. Mama nyawo bambi olabye n'omwami wo. 3.5 3.5 7. Kino kyenzijukiza omukolo gwa Nyamutolo. Jjukira nze omukolo nabaddeyo. Wabadde omukolo gwa Nyamutolo? Gwanyumye. Nze muko. Nze nagabidde Kenzo na Nyamutolo. Bannange Nyamutolo yanyumye. Bannange Nyamutolo yanyumye. Era tunagenda wala. Jiro sonde ku sente za Constant waliyo n'okwanjula. Kuliko abadde kukyala. Tuwaye ku mukolo gwa Nyamutolo ne Kenzo. Munekwasaako. Tuli mbizibu omwana afunye obuzibu ate muleeta by'amasanyu. Tetunyumya ku mukolo gwa Nyamutolo, ono afudde agenze. Agenze. Tunyumye ku byabaddewo. Ono ogenda. Ngenda. Anti buffet. Kenzo bannange yatusosodde. Anti nze bampita kuba ndi muko. Ekisero bakireese nenkwatamu enkoko. Ekkanzu. Abaana banyumiddwa omukolo. Togende. Nja kugenda. Leeta ssente. Togenda ku mukolo gwa Nyamutolo. Va mu kukaaba tudde mu masanyu. Nyamutolo bagenda mu kukyala. Sooka ogire tudde eri. Abantu si basanyufu. Alinga anadda. Butaagaliza. Kale tukole ku kufiirwa kw'abalo. Tuli kuki? Ki ekiddako? Nze kati ndowooza ke mmaliriza enteekateeka byonna biwedde Mama Nakitende. Nedda. Nedda. Tonnagenda. Tulina okuteekateeka obulungi. Njagala genda kuleeta seppiki. Waliwo ekiraamo? Nze ngenda kiwandiika mbe nkole omugenzi. Mama Brighton, sooka ondeke, sooka ondeke. Lwaki muleka mwana n'akkakkana? Oli yafudde. Nanti tetunnamanya alina abaana ebbali tayina. Ekyo nakyo kikulu. Tulina okusooka okumanya alina abaana ebbali. Mama Brighton, nagambye sooka ondeke. Ndeka. Omwana abadde mwenzi nnyo. Nnyo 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 nnyo. Obwenzi bwe bumusizza. Obwenzi. Bwenzi bwe bumusiza. Bwenzi. Defense omwana oyo abadde mwenzi nnyo. Nnyo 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 nnyo. Tayisa sikaati. Abantu bali mu buzibu ate mubasalira omusango mmwe mwakulira. Aha! Omuwala omuvubuka avuga emmotoka abeeramu n'abawala abeeru kati oyo yamusiza. Omukono guli mu bisambi eno guli ku steering oyinza obutafa. Wamma sooka okuba essimu tukakase tumanye ekituufu ddamu omukubira oyo akyategeera. Akyakakasa ki? Tokuba. Omuzimu. Ate kikinga munziruka. Swaibu. Wanje? Mukwano yeggwe. Yenze kikinga munziruka. Yeggwe. Swaibu. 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 Kiki? Swaibu. Wanje, wanje defense. Tulaba ku ggwe oba. Yenze kikinga. Emmotoka eriwa. Emmotoka? Hey. Mukwano sooka otuulireko wano. Emmotoka eriwa. Ono Swaibu. Ate kiki? Mukwano. Tonnabitegeera Swaibu. Simanyi kikiri wano. Bannange baby, bannange obwedda simanyi nakumanya munnange bankubidde essimu nti emmotoka yonna eweddewo ekaputyola yonna. Mama Nakitende sooka ompe ku ssimu, sooka ompe ku ssimu mulage ebifaananyi. Ndabayo emmotoka yonna eweddewo. Kati kiki? Abaana b'abandi. Abaana b'abandi? Abaana b'abandi. Kati chapter ndala. Abaana b'abandi. Mama Nakitende dukyuse. Ate okola ki? Ate abaana b'abandi bafudde kati. Kati okola ki ekyo? Ku ssanza bwe tugenda kubaziika. Abaana b'abandi? Babadde mubameka? Babadde mubameka? Mama Nakitende wandabye nga ngenda mu mmotoka wali naye nga ndi munne mwannyinaze. Ani ne Nakaayi ne mbasiibula. Nadda mu mmotoka tugendawo babiri. Kati duuka ali mu senta. Mutabani wo n'asaba emmotoka nga tulamu ne mutabani wani? Nga batula mu mmotoka nga bagenda. Kijambu. Ddamu bulungi. Ogambye otya? Tuuka mu senta wali nga mutabani wo nangamba nayo kadiru kayagala okukola nga nsaba kanta yange nga tulamu na Kijambu. Maama nnyabo yabadde mu mmotoka. Kijambu yabadde mu mmotoka. Yogera Mama Brighton. Okusinziira nga bwe ndaba emmotoka tebaawonye. Mpa ku peni. Mama Nakitende. Tukole enteekateeka. Babadde babiri. Babadde babiri omwana yasaba Wabawadde mmotoka. Badde olina ettima. Obwenzi bwe bubasizza abaana abo obwenzi. Ogamba mwana wange kuba mwenzi. Omwana wange si mwenzi. Omwana wange si mwenzi. Mama Brighton. Kuba mu by'okaaba tulabe engeri gye tunonayo emirambo. Tusonde ssente za kofini. Sente tusonda zaaki omuntu afiiriddwa ng'osolozaako ku muntu ssente. Naawe beeramu ak'obuntu. Nfiiriddwa omwana ng'osolozaako ssente. Bwe mwogera mbu abaana obwenzi abaana obwenzi omwana wo n'afa n'otandika okuwoza nti omwana wa munne afudde mbw ate bwenzi. Kale bimpeddeko.